Emikwano bannaddiini n'abenganda beeyiye ku kkanisa ya St. Mark Namate e Katabi okusabira omulabirizi eyawummula omugenzi Balagadde Ssekkadde. Omubiri gwe gutuukidde mu nnyimba ezikoowoola omutonzi n'okumutendereza. Obwedda buli akwata akazindaalo ng'ayogera ku mugenzi nga bw'abadde asoosowaza eddiini ne famire ye. Omutima kyegwafuga emisaayi gugumala, bw'atyo n'agenda. Omulabirizi ono nze yanjigiriza, n'abalala bangi bali wano. Ofiisi ebeera ofiisi, mirimu gy'ofiisi gikolerwamu ofiisi n'egyawaka gikolerwa waka, era ye yatugamba lunye funayo olunaku olw'okuwummulako, ate olwo naawe okole oteeketeeka obulamu bw'okukola ki, obw'okuwummula. Aba famire okuli namwandu ne bamulekwa batendereza omukwano omugenzi gw'abadde alina gye bali, nti era alese eddibu ddene mu famire. Kwekwagala n'obadde balina ekiddadde okutuna, kulwaki babadde bamuwagala? Tetumulabye ng'abaagala nnyo tayagala muntu amwagalira ne famire. So emikwano egyo omukwano mwebale kujja kusimula ddadi mu kitiibwa, mwebale kuweesa kitiibwa ekyo. Kyabadde nga kibi era nga ye testimony naye eyita wakati, ddadi ng'ayagala okuzuukuka, ddadi ng'ayagala obulokozi. Nkugambye kati abadde nga bw'abuulira tinze gabulira agamba, "Mami, mbulidde nti akonze ebadde wanda." Bw'aba nga mbuliddemu kitali omuntu eyeebuuza. Omulabirizi wa West Buganda Katumba Tamale yetabye mu kusabira omugenzi era n'ategeeza nti kkanisa efiiddwa kinene kubanga omugenzi abadde empagi nnene naddala mu biseera ng'akyali muweereza. Era omwoyo yagamba okimanyi luli mu 82 wayogera ensi yenamutuma, mu 86 wewe wateekebwawo ng'omudiiko nakutuma masajja, saakutuma sese era saakutuma mu kyalo, kaakati essaawa yeki. Omugenzi era wakusula Namirembe oluvannyuma enkya azikikwera Namirembe.